Action! Kakati bubu kono banango basa mura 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 uchivi action kadde mwulide owulide mkwano mpulide munnange era okufumba obuna akulemi ne kakati kambuzi sister o Elina anakola ku mulimu kiwane wakadda kati kayiwa kansoke nkubuzi hey. Hey. Omusaayi ogwange ngutuluku nga gw'omusaayi ogutali gwange ng'otudde olyawoleza engalo ne munnange okwo si kutulugunya kuba kufaayo eri muntu n'omuteeka mu kkuba ettuufu eriokukolera mu emirimu osanga naye alifuna amukolerera gwe tonkolerera toli Kansanyi nofuna n'engoma n'okuba wakati we batuukira wane eno wonna ne basaba ebyokulya ene lifayini eno ewedde bisimira kyongyeko okwo Sukari ya noga. Nanas kaina sukari kama. Mulam! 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 Mama! Mulam! Mulam! Baba! Baba! Pause! Action! Mulam! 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 Baba! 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 Oye mwana bachi. Chichi mwana mwana. Mulamu. Eh, tasa. Abadde chi. Simanyi agude. Naka igenda. Mubere yo ngenda mbasa. Mulamu. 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 Baba. Baba. Chichi chichi wadde. Mulamu agude wali. Bituke. Naka igenda. Baba soko basanga. Baba soko jolawe mulamu. Baba. Baba soko je tukendolawe mulamu. Mulamu tasa baba. Baba mulamu tasa. Mai mwino buzibu mu. Baba sibuzibu. Sibuzibu baba. Baba laba mulamu. Laba mulamu ngeri jagude baba. Baba sokola mulamu. Sokola mulamu baba. Amanu. Amanu. Baba. Mfuti. Abade chi o. Ngezo kutuka musanza agudde. Ngali bwana, ngali bwacho ne muita na taidamu. Tufude. Baba tufude. Bene, aha. Baba. Baba. Baba tuita ambulance. Tuita ambulance baba.
Baba, te tumala vude, baba. Ambulance, baba. Tuita ambulance, baba. Baba! Baba, tuita ambulance. Baba, vamos lese buoti. Baba, tuita ambulance. Baba, tuita ambulance. Baba, tuita ambulance. Baba, baba, tuende kawano, baba. Baba, tugende fena. Tuende kawano, baba. Hello, Carol. Ali ni dawa. Auto se chogamba. Zamani yangu yana kulinda. Kale kanzi yangu pikinge wao. Damu nyumba soko demu nyumba katendo. Deni vayo. Ugena muchima. Ugato wafu tese tese. Deni go. Chimara. Kati tebeleza, mbadde nchari wali ngachi asale sali nanasi jiwale sewe. Kano kasista kone kajane kajiri ya yu, chenkano yunina bajima zewe. Azine mkwangu, watu gana wano chaze mkwangu. Katulu na lolu talo, nze nagana gokulie vyo kulia. Lelo mmeka? Lelo mbili. Mtu mwezi kwa wende kogeno ndetele yu paji. Mchara kayo, toko zensobi. Kati ensobi ye. Kati atebi no zabi gulia guo mkazi. Nze ndi mkazi, intandika antianga nneze kulia. Chia kugambi,
yangako. Oba chipia matu. Oba chunga biche strategi. Toga ambi bine ya mwe. Gendo ngulile padi. Always. Anna ya badaji kakasa. Neka tinze ngida achia dara kuduka ni bagama iti wapeli. Gendo bagambe wakuomu gati guaba chara kati. Anna ya makaba na ya. Nela nage eseno. Eseno. Na kugamba anti. Tewanaita na mwezi okay. Mulamba. Choko utekinge pozi. Choko uliigwikirize muko. Choko udilize. Ulaba anga kutabie. Uliokosi ule. Action. Kaiwa. Wayagala nkugambe mirungi emezi. Wayagala nkukulele chumusajja gu. Tewanaita mwezi mulamba. Na kusomela makaza kugenyumbe. Onja gazati. Na kugamba anti. Saku gana abantu wangi. Saku gana omuntu ya noku yingi na mnyumbe yangi kakubwa kusala mulija. Saku kugamba. Saku kugamba. Nali manyi mama. Ongambe siwa yingi na mnyumba. Nse tonzila mnze buwembanjo gila tonzila. Chuko wateka kwe chukumichu. Wateka kwe chukumichu. Tuwa detu za nyambuza. Katuguwa we mulese mnimiro. Bwe walio veyo ge walio va. Wajaneta kanota niko kole nimile yi. Oine moto kaje watiko watipa. Neja neyiwa wanene takali no simba we bitoke. Bia nakutumia wabidesi. Yenyabu na bidesi. No biteka wu. Jee bini mchisei. Wangambia konti wabidesi. Obadde wagenze kona. Wanje? Obadde wagenze kona. Nani kusaze na vyongo wabikute. Nendio kamba nyanti chena kutumie. Wachidese lochi ina. Bili vintu ya abu nangizi. Wakati ngedenga ataye ya na vyomu kuhu. Wanje likute ni manyanti wabidesi. Neka tisimanya wa nebe nakutumia wabidesi. Oliku ludo. Nakutumia ludo. Nakutumia ludo. Mujia okay. Munde tila bantwe wange. Suela. Bwe nkugambise mimo uliranga tusobola kutegeera. Kati gwe kyenda bye ngenda genda mu babazi. Ato kole yo chimu babazi. Ngenda genda mu babazi. Okole yo. Kojja chejira mu ejawo. Omukazi kichambalira ddala. Omukazi kichantegeke. Kati mu babazi agenda nnonya yuchi. Yesu seko nange. Mugulu Yusuf. Mwasemi fokula wa. Oli wano, oli kuchitoke. Waya, di mkisari yano suko hati olawa. Aye, aye, aye. Nema wajasiza. Akagiri yaka kuba jekata nsoku tonya. Chiba chidonji nolo sarire nkuba na yeto nyanga dolu nyirira. We wawo. Ndi mudu sarira. Fukenda kujawa netoke. Oli musajia ndo mkosi kwe. Sajia kwe. Musuri domo yo. Musuri domo yo. Ata nye. Masigaza ya kambi. Kati kambi. Kati kambi. Kati kambi. Kati kambi. Na chikenda kukwe ya wano. Wano wenye. Na chikenda na biende hivi. Haa. Teke jango tule wano. Jango tule. Joka na naika yu. Aha. Masu. Ati gwebe ya wano. Nse kangende mgulete. Ya mgu waka yuwa. Kanda insami. Tuli wakena leza. Hei. Nene yoto mpona. Kupa. Amuza nyugu no. Nse ngane tata natia. Na mkuba. Na wakuba anga. Basu. He. He. Kayo. Owa. Gulo. Guliani na zizi na siga zizo. Wasiga ziza, zizi chumi ya zizo. Okay, tare. Seke no ansi. Ah, oge na zanya green. E na zanya green. E zeka zanya blue. Ha? Kaje. Eba ni no kuensa. E. Ano kunda jis. E. Na oje chidi ya moja. Ijuwe deyo. Ijuwe deyo kaje. Ati oguliani zizi, malo dosi zanya. Oh my. Ine bi. Ha ha, nai. Wanda imana Yusuf.
Yusufu omwana anyirira bwatyo nawe tonjagaliza omanyiri empitamu wano muganda wange lwaki atoyagala okufaanana nze nze Yusufu siremererwa kayibwa ogenda kukola emirimu ogenda kukola emirimu ojja kwongeza empale olye ogenda kafumbira emmere kayo senga kakutanda n'okakwana ne kakkiriza manya kafunye omukozi w'ewaka Yusufu nkwagambwa Wabanga wakagamba ekigambo. Oli bulungi. Nesinga wadde wakagamba ekigambo. Wandika ku bidesimu n'okagamba nali nsaga. Kayiwo kakasa. Atyogamba. Akana. Bulungi bwako bukasalidde bwe. Muganda wange. Nze nakasaasira dda n'ensaasira n'omusajja agenda okukawasa. Olowooza mulimu omulamwa. Tulaba kunyirira nti n'okanyirira. Emmere gye kafumbira ye kanyirira. Omusajja kye yayogera kifu. Ginebiri kasooke nkalige wadde tonabafulumayo. Akayiwa ngenda kugwe. Nkubuulire. Okunyirira kwonna kwolaba kanyirira. Nze kanyiriza. Emmere gyekumba gye balya. Gye balya ne banyirira. Muli mu mbeera yonna. Ezotamu. Akuyise nakonga. Kayiwa! Umutu kukupa uli hini, siti kukundi uji kukupa uwa. Okoze ensobi nga nsirika. Nga nkola ki? Nsirika. Nga nkola ki? Nsirika. N'ompita omukazi omubi omuyombi. Naye nga mbeera nkutereeza tutambuze bulungi amaka gaffe. Owulira? Okutandika n'olwaleero. Nga lumu. Nga luki? Nga lumu. Saagala kuddamu kulaba muntu wange. Kulaba muntu ki? Mu nnyumba eyange. Sikyayagala kuddamu kulaba muntu n'omu. N'omu. Bwosukuka kumakya, bw'oba ogenda kunywa sukaali, ngenda kulekera ng'ekyo.
Jokera kumacha. Ngomazo kufumbachi. Chai. Awulida. Ngenda kusenelange jiko. Bidi. Ezachi. Ezachi. Ezasukari. Ezasukari. Zoino kunwa. Bulichi. Bulikumacha. Bulichi. Bulikumacha. Bulikumacha. Ochukulira mkwano. Je. Teri kwata byakulya byange bidi yako. Wanji. Omugati oyina guli yako nganze wendi. Buruba ndio ina moteka kumugati nganze wendi. Ochukulira mkwano. Mm. Ojja kunywa chai ejikezi. Ogende ku mitija fene yo nonyeyo ku fene. Bwana aba wali. Ochukulira mkwano. Mm. Ochukulira. Mm. Bwomala. Ngeteka. Olugoye lwenzi jamu. Tuokolachi? Lwenjoza. Lwoyoza. Toyina lunaku lwogenda kuddamu kuwumula yadde naka. Kuba kati okafudde kamanyiro. Ne bwe nkuwa eddembe tokyalikozesa. Hmm? Luli wagenda kunswaza kujjayo mpali na buleega byonna nga bijjudde bucket kisero kiramba. Hmm? Nga toyozezaako yadde naka. Yadde nakamu. Okiwulira mukwano? Olugoye lwenzi jamu lwokolachi? Lwenjoza. Damu, lwenzi jamu lwokolachi? Lwenjoza. Lwokolachi? Lwenjoza. Lwoyoza. Okiwulidde mukwano? Enyumba ngenda kujanga mpisa olulimi. Sicha yagala kuulira yadde akalumira. Yadde akakola ki? Akalumira. Amazzi gogenda okusimuza ennyumba. Soko gasengeje. Soko kole ki? Nagonga sengeje. Soko kole ki? Ogasengeje. Amazzi gogenda okola ki? Okusimuza ennyumba. Hmm? Ekisimula mala kisookinga na jiki. Owulidde mukwano? Olyokota niko kola ki? Bwona kole ebi. Aho nga tukwata ganyaba. Ero nagamba obufumbo obukulemye. Mpulidde mama. Nkukalubi. Action. Enange eri na wabeera wamungi. Tulako neno. Wadde kamera ndi wane tulako neno. Wana maka malungi. Singa nange nfuna makabu yu. Yingira. Karo karo, nga nsa iso kula ba? Nga wakusa nga mkwano, so kontai 5 ukwe. Aha, kati mwina yolaba. Hmm. Echa wakumpisiza. Nenu ekade wa mchovola wada mkubi esi mweza liti viti kwa gama. Nga angalaba, nga ngangu, waka pia chiko inaliru. Kwa mtano waka pia nyo. Mm-hmm. Wano boyfriend wange Josh, ya ntabulo omotwe. The real Josh, I know. Oh, your Josh. From campus. Au yo Josh Guman. Mm. Nae, umze wengende uomanyi wangamba. Ocho? Ayagala mbo mfumbide. Mm-hmm. Mbo mgololele. Siwa vyao. Mwole zebi. Yes. Josevi. Nye, when you look at me, govola bansobola okubanga nkole jemini mjombe. Echi? Chichunga wewe unyeza chipiache. Emi, nangarachi mwana kwewe mtosobola bimu kuli. Nangarachi tosobola bimu kuli. Nize nama nyiriwa kumkuli. Katula ba nene wa sister wangi. Mm. Nuzulenge doli kwetu sanzi. Ya. Oyo shamba boy wa sister wangu. Kati ya tukulea ulichimu kati nze Rita wawe. Oba Elina wawe. Mm-hmm. Oba Elina wawe. Bansange nga kule mbili. So imu kulele vye vye mna mwana guli. Inse. Iye. Bansange nga njo zengu. Aha. Uh-huh. Kudilu chi. Kati woyo zengu yogena vako chi. Njala zange zimenyeke mama. Imbulava. Ndeka mnaizi, teka msente. Na ya te wakuru jewe ta demu ana kwetu jasula. Omusajia wa mkubu. Mwana kwa wakura kusini kide kwa mnaizi. Ye mwana kwa kalbo uchoge lako. Tuka mwana mfuna. No. Mm-hmm. Oyoko sina yanga wakura kusini kide kwa mnaizi. Mm-hmm. Ye. Nze data yambu zera sinaba na kubijayo. Katika wamebaliliza. Na hiyo wakua mbate sinamu maizu. Na hiyo wakua mbate sinamu maizu. Hela kwekale mama. Wamala yo, wamala yo. Na hiyo kati uronze ndia unonyabu data sivulaba. Sivulaba ubu data mwana. Kwa hiyo nanyi ndia bimala. Kwa usabili. Kwa hiyo mnyombo jena nasio. Soko yoke na haka walaka. Wenela seja kubiyoke yangu uliwali. Iba na haka walaka mkaji uka. Ha. Sibala baanga. Sebo mze ne teka teka. Bone vajia. Nyumba nsimule. Aretebu kwa nobwe. Bayingile weba furumanzi we nongo usi. Iba nange. Nsene jia batu mbune bantu mba. Hali. Ha. Kana wana wane ili nyaga. Hii na ima zimadala teveleza. No sala sala nanas nebule kamwino kati mchala kayuira ginda kumonga yomba mnyanya na ngira jeri yanana
enseera byennaku enseera byennaku omuntu ataswa kufumba ataswa kukola mulimu wadde n'ogumu naye ogwo okulya naye kati mugambo oyo okunaawa oyo mugambo okunaawa naye